Wachi sili excited. Ni ambasada wa guru. Mpeleza katonda singa wa katonda mwona. Mpeleza kabaka wa kabaka. Nibino tevi insanyo sa. Walu katonda ali wa gulenyo kwenye galo kilizo vele ne mentality. Kale, babili, tuatule. Tuatule. Mbabili ukiliza Yesu. Ogena kuata mchifubacho. Ogena kuziliza kumasogo. Ziliza kumasogo. Msabo ziliza kumasogo. Gamba, ai Yesu. Oluna kuruwa lero. Mze, teka wa manyago, mze. Nkukirizo kubere mwonekozi w'obulamu bwange. Era nyingira mu ndagaano nawe. Nyweza amanyago ange mu kitabo ky'obulamu. Ogasangule mu kitabo ky'okufa. Olwaleero nangirira nti nondoko siri. Era nkukirizo kubere mwonekozi w'obulamu bwange. Nyamba kutambula nawe. Munsene ya balamu. Nzikiriza nga sika kidua. Ntinondo kose. Mulinye ya Yesu. Amina katisirikira ozibize kumaso gongu sabide. Mukama nsabida abantu wanobo naba kiriza. Nizo wasiwa manyimanya gabwe. Neba kukirizo kuwele mulokozi wabulambu wa mulwa. Yerobala bienga yekisinga. Teranga yekusala wokusinga. Mukama nsabo banyweze, nsabo bawambatire, nsabo yogere nabo bagenda bera abasekerera n'ababagerega gerega. Ni kuno kokusalawo okusinga, tiri kusalawo okusinga kuno kubakoze. Nsabo banyweze, nsabo bogere ly'abazadde babwe, eriyo n'abalokoseyo mu nkukutu, nga batidde okujja wano. Nabo mukama nsabyo banyweze, nabo mukama nsabyo basimbe, nabo mukama nsabyo bazzemu amaanyi, nabo mukama nsabyo batwale mu maaso. Bajuzo moyo mutukufu, bawa amagezi, bawa okumanya, bawa okutegeera, batwale mu maaso, tomaganya kudda mabega. Mu linnya lya Yesu ntabene nebaza, amen. Okubona olwaleero oli mulokole, totiisibwa tiisibwa, tandika okusaba, mukama akujjuza amagezi, abaagala obeera ba dokita, abaagala okubeera ba looya, kisoboka. I come from a humble good mind, sense of kulaba, mukama yebazibwe. I come from a very humble background. Ne mukama akyusiza olugero, mukama asobola bikyusa, temukkiriza sekererwa. Ennamba yange ey'essimu.